Mutana abooluganda nje baliko olunaku olwaleero nate era tukumyewo ne programu yaffe obulamu programu ebeerawo every Monday ku ssaawa 3 okutuuka ssaawa 4. Olunaku lwaleero tukeereyeemu olw'ensonga y'ebyuma naye tubasuubiza nti tugenda kutereezaamu ne programs ezimu nga Daily Bread zigira ne zibeera on and off, naye tubasuubiza nti mu kaseera katali keewala tugenda kutereeza embeera eyo tulebe nga tuddamu okuweereza programu zonna nga bwe zirina okubeera. Olunaku olwaleero Mpita Kibira Arnold nze ndiweera okuweereza, ntudde mu ntebe eno okuweereza programu yo obulamu. Obulamu is a healthy program airing every Monday starting from 9 to 10. Naye lwaleero tukiweredde mu kifo kya njawulo, mujja tugumiikiza mbagamba ebintu bitusumbuwamu naye Mukama waali. Nebaza Mukama olw'abantu mwenna abeekumira ku mukutu guno, abantu abatwegasseeko olunaku olwaleero, kubanga abavudde okukola Mukama yeebale bajjayo tuwa amaanyi kusobola kuba nti leero mubadde mukola, abagenda Mukama abawa amaanyi musobole okukola olunaku lubabeerere olulungi. Ekyo kibabeerere ekirungi. Olunaku olwaleero njagala tutandikire we twakoma last week, twogera ku continuing ne infections nga twali mu kanyomero ka viral infections. Twogera ku hepatitis, netugamba nti waliwo ebika 5 ebya hepatitis, which is hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, hepatitis E. Ebika bino ebya hepatitis bya njawulo naye biguma mu ngeri y'enjawulo, naye kati gwe ng'omuntu ng'oli ewaka kiyinza obutasobola kukola ki kwanguyira kwawula bulwadde buno okuggyako ng'ogenzi n'olaba omusawo. Naye nga yenda gezaako nkuba obubonero bwe bubeera nabwogerako, just genda buyitamu mangu tulabe nga tukwata ku kintu ekirala. Obubonero bwe twayogerako last week twayogera ku ti hepatitis inflammation oba inflammation kibanga kuzimba, olaba abantu abalina ebirogologo ebeera inflammation ng'eri ku skin, naye kati wantwogera inflammation ey'ekibu eya liver ebeera affected n'obuwuka buno bw'attackinga liver area of the body. So kati hepatitis ebeera inflammation of the liver. Mu bika biri ebitaano byenkunnyonnyodde nti hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D ne hepatitis E. Waliwo ekika ekirala ekya autoimmune oba ekitakozingibwa zino virus nga kyo kireetebwa bintu nga bw'olaba omwenge, era abamu bayinza okuyita alcoholic hepatitis, naye gyali neera ng'alumira ddala. So ebika bya njawulo naye bino ebika ebitaano bye biri mu significant oba bye bika ebiri zi viruses n'ettaano ezaagezaako okulaba World Health Organization ezifocusingako nnyo. Twayogera last week nti no hepatitis A ne E zifuna bw'olya emmere oba when you ingest contaminated food or water. Hepatitis B, C, D zo zibeera through blood, for example blood transfusion oba semen oba other body fluids. Akawuka kasobola okubeera transmitted through those mediums, that is B, C and D. Then NE zo ziri typically through ingestion, kulya mmere oba bintu oba mazzi nga galimu obuwuka obuleeta hepatitis oba ka virus akaleeta hepatitis. Tugenda mu maaso tugambye nti waliwo 5 main hepatitis viruses ze twayogerako, which is A, B, C, D and E. Naye nekugamba nti on top of those waliwo ne type endala esembayo gye twogerako eyitibwa autoimmune oba alcoholic hepatitis, naye asobola okubeerawo era akwata abantu n'afuuka ekizibu mu bulamu bwange, naddala abantu abanywa ennyo omwenge oba abakozesa ebitamiiza. Kati tugenda kulaba overview guno ebintu biyitemu mangu, tugende ku kintu kibuuzo ekirala oba ku topic endala era tukyagenda maaso ne infections. Twagamba nti no ba scientists twagamba nti no hepatitis A ali present mu oba ali mu bubi bw'omuntu ayina akawuka ka hepatitis A bw'afuluma bw'ati
obubi bwe busobola okujjiramu nti bubeeramu akawuka era wobukwata mu bana okwata we buli n'oli ekintu busobola okugenda muki mu body system yo kyekimu ne hepatitis ne E byonna tu ingesting oba tulya ebintu nga birimu obukyafu oba obuwuka obwo naye nga bekugambye mu lusatu kita oral fecal route tino bw'okwata omuntu oba abadde ava kweyamba toilet paper n'eyulika obubi ne bujja ku ngalo n'atazinaaba n'agenda n'alya emmere oba n'akwata ku byokulya asobola okubusiiga bala naye n'abwesiiga kuba buba bugenda kulaki obuwuka bujjira ku ngalo ze n'abuliira ku byokulya so engeri ey'emu tujja kubeera ku maaso of prevention nga hygiene eri so paramount in the prevention of hepatitis A and E oyina okubeera omuyonjo oba okulaba ng'okuma obuyonjo abantu abamu balowooza nti obuyonjo bukoma ku coronavirus naye obuyonjo bugoyinga beyond coronavirus waliwo ebintu bingi nnyo nnyo byetusobola okutaasa oba okutaasa omubiri gyaffe nga just tukola ki twerabirira nga tuli bayonjo ebiseera byonna so tubeere careful with our hygiene maaso tugenda kwongera kukirambululako tugamba nti hepatitis A yes ali yemu kweyo main route ng'olidde ekintu bankikola ki then ne sexual practices ezimu abantu engeri gye beegattamu ebikolwa ebyokwegatta ebimu bisobola okutransmittinga akawuka akaleeta hepatitis A so abantu waliwo ebintu ebikolebwa abantu naddala bakozesa emimwa gyabwe mu bitundu ebyekyama eby'abantu abamu bambi mubeere careful obulwadde buno buli real ate bulumira ddala so g'ojja kukola ebintu ng'onyumirwa naye nga munno gw'oli naye alina obuzibu aba alina obulwadde obwo kuba nagambye obuwuka buno bwe bubeera ku muntu asobola butransmittinga to another person kyova olaba nti oli bw'akwata mu bubi bwe n'akukwatako naawe ne weekwatako oba n'ofuna ekyokulya nga tunabye mu ngalo medium y'okutambuza obuwuka nja bateerako ka vidiyo wano mujja kalaba mulabe engeri obuwuka gye bukola ki gye butambulamu kati bwe tugenda mu maaso nti abantu abasinga okubeera affected by hepatitis A and E these two ngezaako zigattamu olw'ensonga nti zirinamu almost the same mode of transmission nti abantu abali mu nsi ng'ensi ezikula nga boolaba kati African countries naddala eziri affected by wars olw'ensonga nti wabeera ne poor sanitation abantu basula mu kampu bakola ki so wabeerawo lack of water sanitation ebeera mbi okunaaba kuba kutono tebalina we beeyambira so abantu abali mu mbeera bwetyo babeera ne chances nyingi nnyo ocontracting obulwadde buno then n'abantu abatravelinga naddala bino obudde mu nsi ndala naddala bano bagenda simanyi ngenza Africa kulaba kulambula bisolo bangenze mu nsi ngeze eziri wansi eyo mu Asia nawa naye ne batafa nnyo okunaaba nga banabiki nabo at times they are affected by these two types of viruses A and E so mubeere so keen ku ngeri gye mulabiramu obulamu bwammwe tugenda maaso tukyagenda maaso n'okubaweereza okusinziira wano ku Big TV olunaku lwa Monday program obulamu ennaku z'omwezi 10 omwezi gwa 8 omwaka tugutambudde so obulamu bwo tubulowoozezaako ki yes tukola bingi nnyo nnyo naye era tusigala tukkiriza nti Mukama ye Katonda waffe nja okutumira ku basumba baffe n'okubeebaza olw'omukisa guno gwe baatuwa nti okuba tusobola okuwaayo ebirowoozo byaffe tusobola okuwaayo okumanya kwaffe nga tusobola okwengeejinga n'abantu Mukama abawa omukisa mwebale nnyo tubassaamu kitiibwa omusumba Vera Daniels n'omusumba Matt of Isaac n'abakadde b'ekkanisa n'abantu bonna mbatumiddeko mwebale kutuuzaamu maanyi mwebale kulaba puroguramu zino mwebale kuteekamu maanyi tukyagendera ddala maaso tukyogera ku hepatitis tugedde ku NAE ngezaako okusummarizinga kye twatunulako last week tugenda kati ku hepatitis B, C ne D bino byo biri transmitted through infected blood omusaayi nga gulimu obulwadde oba omusaayi ogulimu obuwuka omusaayi ogulimu obuwuka oyinza obutagumanya gwe ng'omuntu nti ogenda gutunulako ogulabe nedda omusaayi guno oluusi gubeera baagujja ku muntu
nga bagenda gukuteekako oba bino byolaba nti immediate transfusion, omuntu ali webagala musaako omusaayi ne bagamba owooluganda ajje, omuntu ali mu mbeera mbi ne bakuggyako omusaayi ne bakola ki, oba dona najja ne bamuggyako omusaayi ne gutayita so mu full series of tests baguvudde mu bank, gusobola okutransmittinga obuwuka aka hepatitis B ne D. So blood transfusions zisobola okukola nakyo nga transmission media. Then other body fluids zigattako okutransmittinga akawuka kano. Nagambye nti kano akawuka katambulira nnyo mu fluids, semen, amazzi g'abaami ge bamala, amazzi ag'abakyala agabavaamu, then these other body fluids nazo zisobola okukola ki, okutambuza obulwadde buno ku hepatitis, especially B, C ne D. So banaye mugezeeko okulaba bino ebintu. Sisobola bannyonnyola byonna kawonvu nakaga, naye ngezaako okukwata ku bintu ebitonotono ebisobola otuyamba okwekuuma ne tulaba nti nno bwe bagamba nti omuntu mulwadde ekirwadde bwe kiti, tetumugoba kuva mu ffe naye tumanye engeri y'okwekuumamu, ate naye nga tusigadde tumulaga omukwano. Maaso awo tujja kutunula ku bulwadde obwa mukenenya. So tulabe engeri gye tukola ki, gye tulivingamu n'abantu bano. Kyobula tuteekawo ne twogera ku prevention ku nkomerero nti prevention eno eyamba okumanya nti nno neewala ntya, nkola ntya, kugamba abantu ne tutaba nti tubasindika eri. Omanyi omuntu obeera ng'oli mulwadde ne baba nga bakusindika eri, kirina engeri gye kikukubamu ewala n'oba nga okola ki, owulira nga ensi yonna ekwegaanyi. So tusigane nga tukola ki, nga tuyambagana, tukwata wamu n'abalwadde bano, naffe nga twekuuma okulaba nga tukola ki, tugenda mu maaso. So that is the overview of hepatitis, which is A, B, C, D and E. N'obuli obulala obwasembe bwe nawagambye, autoimmune, omubiri we gukyukira ne guleeta obulwadde obwo, naddala abantu bano abanywa omwenge, nga bwolaba oluusi baguyita alcoholic hepatitis, naye gyali abantu abanywa omwenge mu bigere eby'amaanyi n'ebiba bitono batera okufuna obulwadde obwo. So nabwo gye buli, saagala mukole ki, mubwerabire. Hepatitis D naye tumwogeddeko. So netulaba, that is the overview of hepatitis. Hepatitis ono nabagambye ekizibu akwata ekifo mu mubiri oba ekitundu ky'omubiri organ gye bayita liver. Liver ekola ebintu bingi nnyo mu bulamu bwo. Liver y'emu ku parts esinga okuba n'omugaso mu bulamu bwo. So saagala muzanyise bulwadde buno. Ngenda babulira ku treatment awo ojja kulaba ewasembayo nti hepatitis A oluusi abeera ali mild, bw'aba tali chronic nti asobola okugenda just nga bakubuulidde engeri y'okukyusamu lifestyle, n'avaawo n'agenda nga tukozesezza ddagala. Naye obulwadde buno bwe busigalawo nga buli untreated bulina complications zetugenda okulabako later on, naye nga liver webeera affected bintu bingi nnyo ebikolebwa mu mubiri ebitaataagana. For example nti liver yekola bile kiba kirungo ekiyamba mu kumenyaamenya oba to break down food during digestion. Bile ayina emigaso emirala nnyo, sigenda ginyonya gyonna, naye nga ekyo ekirungo kikolebwa muki mu liver. Liver ene eyamba okusengejja obutwa, filtering toxins from the body. Ndowooza olaba kyoba otuuseeko nti ofunye hepatitis. Hepatitis aleeta okukola ki, okulwala kwa liver. So bioproduction ogenda gicompromisinga, okusengejja obutwa mu mubiri ogenda nako okubeera nga ocompromisinze. Era bile ono liver yaleeta secretion of ekirungo bakiyita bilirubin, kiyamba okutemaatema obutafaali obumyufu, eddagala ne hormones. Ekyo ekirungo nakyo kiri awo, bilirubin nakyo kiri produced mu liver. Waliwo eyamba mu kumenyaamenya emmere ya carbohydrates mu mubiri. Liver eyambako fats ne proteins, initiatinga neyambako okukola ki, okuzimenyaamenya muki mu mbuto zaffe. Eyambako okuactivatinga enzymes. Ebyo byonna okuba nno migaso gya liver egibeera compromised oba
bwe liver weefuna obuzibu ng'ofunye hepatitis ebyo ebintu byonna oba ogenda kutandika obitaataaganya kyokulaba abantu bafuna ebintu ebitategeerekeka nti no circulations ziba zigenda kukola ki eza enzymes zitaataagana okumenyaamenya emmere tekyamenyebwa bulungi batandika okufuna skin eya yero kubanga bino byonna ebirungo bilirubin ebyo byonna biyamba ku kale eyo neginnoolaba nti no tefuuka y'amaanyi omuntu kufuna kye bayita akamuli mulimi Oluganda naye ngenda kubabuulira sayinzi ezo mu maaso twazoogerako ngenda kuziddamu zibayitiremu so ebyo byonna eyamba okusitowalinga ekirungo kye bayita glycogen kirungo oba fomu ya sugar bagita glycogen eri stored mu liver minerals vitamins A, D, E ne K vitamin A, D, E ne K zonna ziri stored mu liver so liver webeera compromised banaye buno obulwadde abantu abasinga tebabufaako naye liver yo webeera compromised oba bwebanga efunye cirrhosis oba fibrosis kubanga butandika mpola liver nefuna inflammation weba teri taken care of buprogressinga ne butuuka nti nabamu bafuna ne liver failure bufuna cirrhosis eyo liver ne failinga nino bujja kwetaaga liver transplant si nnyangu za kukola era tezitera kukola ki abantu abasinga okufuna obuzibu obwo bagenda ku kintu kyetuyita dialysis of which ebeera so expensive era abasinga olutuukamu eyo stage batera kubeera mu terminal part of life nga kugamba baba palliative management kubanga liver transplant ya bbeeyi ate nga abantu abasinga okufuna ebirwadde bino oluusi ensawo ziba si nsanyufu weewaawo so twekuuma obulwadde buno bw'ofuna kyotategeera nkiddamu nkyogera buli lunaku laba omusawo genda obuuze ku bantu abakusingako teweekuumira waka tobuuza neighbor tobuuza bbaawo osobola omubuuza nga bw'ogenda mu ddwaliro nefuna nnyo expert view about everything you don't understand about your body. It is so important and vital kubanga obulwadde bwangu nnyo bwakujjanjaba singa bulabibwanga bukyali naye bwe butwala ebbanga eddene oluusi kikola kifuuka kizibu okubujjanjaba so mbeegayirira mikwano bw'olaba kyotategeera laba omusawo tolinda kutuuka ku stage nga tukyakola ki tukyasobola kujjanjabibwa tukyagenda maaso kati mbadde mbagamba emigaso gyaki gya liver umanye nti niwefuna hepatitis ene compromisinga liver kyensuubire ekigenda okubeerawo ngezaako kuwa biki byebadde nkolaki byebadde nkola nkugambye waliyo bioproduction ekyo kirungo kiri mu mubiri etereka sukaali gwe bayita glycogen etereka minerals etereka vitamins A, D, E ne K zonna ziri stored awo activating enzymes eyo no yonna liver ejjamu obutwa mu mubiri ekola ki ekola blood proteins eziyamba mu kukola omusaayi era eyamba n'okukola ebirungo ebireetera omuntu nti bw'aba yeesaze wasobola okuziba amangu ekyo ekirungo kiri produced mu liver so ebintu bingi liver byekola omuntu ebagamba nti olina hepatitis bambigezaako okumanya nti type ki hepatitis and seek management because abantu abamu yes nabagambye waliwo types zosobola okugetinga along with nga tebakuwadde eddagala ne bakuwa just bed rest nga hepatitis A naye gezaako okumanya era olaba ng'embeera tekyuka nabagambye are presenting in acute and chronical states when it is in the acute state esobola okuvaawo naye bwe kilastinga nga tekivaawo ne kifuuka chronical kiba kigenda kukola ki kigenda kufuuka kizibu bwe kifuuka ekizibu nagambye liver eno inflammation ekivaamu efuna scars bwefuna scarring etendinga to fibrosis bwetuuka leading up to liver failure kasite liver failinga bugenda kuba ki buzibu bw'amaanyi so samo bajjukiza nkyabaddiramu overview of hepatitis
bulwadde buli awo buli simple abantu tebabufaako nnyo kuba tebutera kuluma nga mukenenya naye nga gye buli buluma abantu era bwe bulumyeko basobola okubabuulira n'ebizibu byabwe. So let us be careful with each and every alignment ejja mu bulamu bwaffe. Tukyagenda mu maaso mbannyonnyodde ebizibu ebibeera ku liver singa ebeera compromised okusinziira ku migaso gyayo mu mubiri gwaffe. Kati symptoms ze nabagambako ngenda ziddamu katono. Common symptoms oba main symptoms oba everyday symptoms zetera okulaba ku bulwadde buno bwaki obwa hepatitis. There is fatigue, owulira nga omubiri munafu gukoyerera buli kaseera, jjukira buli obutwawe bubeera nga tebusengejjebwa mu mubiri. Waliwo that tiredness etatera kuva ku mubiri etera okubeerawo buli kaseera nebeerabeerawo ng'owulira ne bw'oba okoze eki ku makya owulira oli munafu kawungeezi kiro toliiko budde. That tiredness otandika ogifuna nga togitegeera, laba omusawo. Flu-like symptoms obanga alina ssenyiga nga bw'onobeera ne ssenyiga naye nga byotera okufuna mu ssenyiga omubiri gumenyekamenyeka olinga agala okunyiza tonyiza oli awo bwotyo, laba omusawo. Ako kabonero kayinza okuba akaki aka hepatitis. Omusulo gw'ofuka gufuuka dark obanga gulinga caayi. Olaba caayi gwe twanywanga e Uganda nga banfumbiddeko amajaani, dark urine gubeeranga ogwagala okuteninga to black. Omusulo ogwo bw'ogulaba laba omusawo tosigala waka. Obubi bwe butandika okufuuka pale nga tebukyali yellow, that normal yellow. Nabagambye liver eyina ekirungo kyekola oba kyevunaanyizibwako ekireeta kala eyo muki ekireeta kala mu bubi ne mu musulo. So olaba obubi bwo nabwo nga bukyuse tebukyali ku normal kala, please laba omusawo n'ako kabonero oba kayinza okuba akabonero ak'obulwadde buno bwa hepatitis. Bw'ofuna abdominal pains ezitategeerekeka nazo kiyinza okuba akamu kabonero kaki ka hepatitis. Bw'ofuna appetite loss ejjaawo towulira toyagala kulya naye toli mulwadde, tolaba nti oli mulwadde nti oba oyina kino, nako kayinza okuba akabonero kaki hepatitis. Please laba omusawo or seek medical attention as soon as possible. Bw'otandika okufuna loss of appetite enetera okujja ne unexplained or unexplainable weight loss, oba otandika okuluzinga ki weight nga tetegeerekeka, oli awo okwogerera bantu bagamba oli mulwadde, wagamba siri mulwadde nze ndi mulamu. Oluusi bakebeddeko, oluusi tugenda mu bulwaliro obutono buno bakebera musujja bino biki ne bakomaawo, naye bw'ogenda mu ddwaliro ettono ne bakebera nga tebalaba kikuluma. Nsaba weeyongereyo ku ddwaliro erisingawo onoonye ku laabu enneneko bakuggyeko obubi, bakuggyeko omusaayi, bakole ku test ezisingako just okukola ki test ezisinga just okukola ki okuggyako akasaayi, bakebere malaria oba bino ebirwadde ebitandikibwako. Obulwadde buno malwaliro agamu tebabulaba nga kugamba tebabufaako nnyo, bajjanjaba buno obutandikirwako. Gwali wonna wooli bwe bakebera test ezo fa nnyo okulaba bankebedde kinaki. Bw'aba tebalabye kintu yongera onoonye ogambo kugamba oyongera okonsultinga omusawo. Abasawo oluusi mu batuukako nga bali mu ddwaliro alina layini nnene era bw'onojja n'omunyonyola signs zino nkugamba ezitera okufaanagana mu signs ne symptoms. Ezikugamba eziyinza okubeera ku bulwadde obw'omusujja, ziyinza okubeera ku bulwadde obwa ssenyiga, ne zibeera ku bulwadde obwa ulcers. Naye bwe bakola test y'omusujja ulcers biki byonna nga tebabiraba, omusawo kumu omugambe wampa eddagala luli, naye omuntu agala kusigala wakagambe bampa eddagala n'enkola ki, ddayo omubeereko ajja kumanya ekituufu oba genda ewalala oyongere okukola ki bongere okukebera. Buno obulamu bwo si bwa musawo oyo, so mubeere careful. Unexplained weight loss, abantu abamu balowooza bakola figa omubiri gugenda, oluusi oyinza okuba nga olina ki olina obulwadde buno bwa hepatitis. Kasita skin efuuka ya yellow, eyo ye common sign abantu abasinga gye banoonya. Tino yellowing of the skin abamu mu Luganda baluyita bulwadde bwa kamuli. Omuntu afuuka bino ebya white byonna ne bifuuka yellow, enjala ne zifuuka yellow. So that is the typical sign abantu gye batera okutunuulira. Ne mu South tukiyita jaundice. So bw'olaba signs zino bambi genda olabe omusawo. Abatwegaseeko bambi mwebale kutwegattako, ndaba Benon Blessing Washington mwebale
kuba nti olaba omukutu guno Lillian Nancy naye weebale kwegattako admin waffe Mirembe Grace. Thanks for watching. AR on naye weebale naawe kulaba programu eno. Programu osobola ogisharinga, osobola okulikinga, osobola okukomentinga, osobola okusindika ekibuuzo kyo. Buli kibuuzo tukiddamu, tulina abasawo abakugu be tukolagana nabo, abamu tetunnasobola busobozi kukwasaganya nabo obudde nti obudde bubeerawo, abamu tebabeerawo, naye nga mu kaseera awo mu maaso ng'embagambe nti tulina enteekateeka ze tugenda tukola mu maaso, tugenda kulaba nga bonna tubawa kutuusaako bonna bwe banaaba bali bafuukula nga bakubuulira ekyo ky'oyagala okumanya ku kirwadde ki oba ki oba ki. So temweraliikirira, musindike ebibuuzo byammwe, mufube okulaba nga musharinga programu eno, mulayikinge. Ku YouTube programu zino zibeerako Big God Church, Big God Church. Osobola okusanga programu zaffe zino zonna z'oba omiisinze, ne bw'oddayo ku Facebook osobola okulaba ki programu eno. Tukyagenda mu maaso ne hepatitis. So mbabuulidde ebizibu obubonero bw'oyinza okulabirako: fatigue, flu-like symptoms, dark urine, pale stool, abdominal pain, loss of appetite, unexplainable weight loss, and yellow skin and eyes. Those are some of the symptoms of this hepatitis disease or hepatitis infection. Okay, so this may come in an acute form and continue to drag you on, or they drag your health on. Nolabanga ne bibeerawo paka bwe bityo. From the acute state yandibadde nga sudden onset ne kifuuka chronic. So nja kubalagawo mu maaso nti tufuna hepatitis, so mufunamu acute ne chronic state, naye buli emu erina different way of management. So nakyo kibeeraawo. So hepatitis bamudiagonizinga batya? Bw'ogenda w'omusawo ki ky'ogenda okusuubira? Agenda kubuuza history, akola ne physical examination nga ku lubutaawo, batera okukeberawo. Bw'anaalabawo ejja kukiraba, alabewo engeri ki, alabe bw'onooba organs bwe ziba ziri ye wa palpatinga ku lubuto, asobola okulabawo abnormality. That is one. Bajja kukola liver function tests and some other blood tests bazikola, plus an ultrasound. Those are some of the tests that can be done to rule out ekikola ki okurulinga out hepatitis, okulaba nti tali mu mubiri gwo, wabula kirwadde kirala kye kiviirako ki okulaba ng'oli mundu mu mbeera eyo. Bayinza okukola ne liver biopsy, baddira ne bajja akanyama ku liver ne bakatwala mu laabu ne bakaanalyzinga. Nayo eyo ngeri emu ku yo ey'okeberamu hepatitis. So hepatitis treatingibwa atya? How is hepatitis treated? Treatment eno nno sigibawa nti no mugenda kugyekolera. Nabagamba programu eyo basaagala nnyo bawa treatment kuba abantu abamu beefuula abasawo ewaka, naye tugenda kubyogerako katono nnyo bikoonako. Hepatitis A treatment zisinziira ku state ki. Is it acute or chronic state? Kyekimu ekisookerwako okumanya nti no ki management bwegenda okuva. Obulwadde buli chronic oba acute. Awo kusinziira n'omanya nti nno oba omusawo kwasinziira okuwa eddagala erigenda okujjanjaba hepatitis. Hepatitis A tatera kwetaaga treatment kubanga abeerawo kaseera katono. Omuntu bayinza omugamba okufuna bed rest ennaku eziwerako. Symptoms we ziremerawo nga waliwo vomiting oba diarrhea biki, babijjanjaba okusinza bwe babizze. Omusawo n'akuwa ebintu ebigenda okuyamba okukola ki okuzzaamu amazzi, nga bw'omanyi nti okusesema n'okuddukana bimalamu amazzi, then ne bakola ki ne bakubuulira n'ebyokulya. That is hepatitis A. Ali easily managed nti nno ye waabeerawo ayinza obuteetaagisa nti nno bagenda kuwa kitanda sembe bagenda kukola ki biki. Ye most times we recommend bed rest, then omusawo okwongera okufollowinga up nga naye bw'ombuulira embeera gy'olimu. Bwe wajjawo signs ezo nga bw'ogambye vomiting and diarrhea,
omusawo asooka buli engeri y'okulaba nga amazzi tegakuggwamu n'akunyonyola ebyokunywa oba akwadde ORS oba any other means of hydration, and then ne barecommendinga ne nutrition eyamba okuba nti no toluuzinga minerals na biki minerals n'ebiriisa ebirala okuva mu mubiri gwo. So that is hepatitis A. So waliwo ne vaccine eya hepatitis A esobola okupreventinga these infections. Abaana abasinga vaccine eno bagibawa wakati w'emyaka 12 n'emyezi 18 era erimu mirundi 2 era boba erimu doses za mirundi 2. Abaana sogibawa ku 18 months oba ku 12 years. So that is hepatitis A. Just ngena bitamu just to kugamba okuwa light okufuringa light ku bintu bino nako tukenga at least omusawo akunyonyola tugenda mukaluubiriza ate nti kwatuka utuka mu ddwaliro abasawo basinga babeera biza abeera ne line. So ka just nze nkubira kifaananyi nti omusawo wagamba enna kiwulirako bamma bakikola ki tugezeeko naffe okumanya ebintu bino ebikwatagana n'obulamu bwaffe. Then hepatitis B, acute hepatitis B tetalina treatment eryawo nagambye acute ebeera rapid onset tibeera nnyo na treatment naye bwebeera nga chronic aluddewo no adraginga basobola okuwa antiviral medications. Waliwo antiviral medications ezigabirwa naye nga ziba za buseere. Hepatitis B batera okukola ki zitera okubeera ku bbeeyi y'amaanyi era nga omuntu azibeerako ebbanga ddeneko myezi kugenda na myaka. So hepatitis B ye yeetaagira ddala ne bakeberera ddala nga bagenda kuwa eddagala kuba eddagala ne oba ogenda ddibeerako ekiseera ekiwanvuko ng'oliriko tolivaako. That is how hepatitis B is treated. Era nga bw'olimira omusawo bwakufolowinga we bakuevaluatinga we bakumonitoringa balabe n'engeri akawuka gye karespondingamu ku ddagala lino omubiri gwo gurespondinga gutya. So hepatitis B especially mu chronic state kugambye omuntu abeera ku ddagala ebbanga eriwerako myezi kumpi genda myaka naye nga abeera under monitoring and evaluation okusinziira ku effects ku mubiri ne kawuka engeri omuntu gy'aba progressingamu. Era bino bikola within omira eddagala in close contact with omusawo ng'ayina akuwa time ng'akuwa check-ups eza buli kaseera okulaba nga okola ki mu keeping in touch okulaba nti ekintu kyonna tekigenda mu maaso. Hepatitis B era naye alina vaccination basobola okugema kubanga era abaana abasinga hepatitis B bagema nga bakazaalibwa baba wakayiso era omuntu asobola okufuna ne series 3 ebuyiso bwaki bwa hepatitis bwa mirundi 3 badozi za mirundi 3. Abo abaana babumalayo oluusi myezi 6 egisooka nga bakazaalibwa bafuna series ezo eza vaccination eza hepatitis nezigwayo. Kati zino antiviral drugs ze bakozesa mu hepatitis mu chronic hepatitis B oluusi ne mu acute basobola ozikozesa naye nga tekiri nnyo nga bazikozesa mu chronic naye mu acute state nazo basobola ozikola ki ozikozesa era nga eddagala era lyezikosa ne ku hepatitis C zisobola okutreatinga both hepatitis B ne hepatitis C era nazo zikozesa ki antiviral medications zibasobola okukozesebwako ki ku hepatitis C ne hepatitis B. Abantu ababeera ne hepatitis C baba eddagala lino bali combininga bw'oba olabyeko ku bantu bano abamira eddagala nga bolaba antiretroviral drugs oba ARVs bano ababeera kweri eddagala nga bolaba erya Mukenya eddagala lino libeera mu combinations n'ogamba liba muwaki tenofovir, icoriamidine ne feversense so nga ziringa combinations bweso antivirals bwezityo. So kati ne zino ezibeera mu hepatitis nazo zibeera combinations especially hepatitis C ne bazikombayine okulaba nga bakola ki bajjanjaba obulwadde buno obwa hepatitis C. Hepatitis C asobola okutuleeterawo cirrhosis oba liver scanning kubanga ekibumba nga bwe kinaagamba nti kikoze oba nti kunyonyerekya cirrhosis nga bw'onoogamba nti nno wano wabaddewo obuvune ne wakola hard scaling
ne wakaluba wonna yandibadde ng'enkovu nga yandibadde nga sika enkovu naye nga nnene nnyo nga naye ekwatiddemu n'ennyama nnyo bweti nga ne bw'oyagala ogijja kubanga ajjawo gundi yonna. That is the simple way I can try to explain cirrhosis oba scarring egezaho okubeerawo ki ekozingwa hepatitis C. Era esobola okukola ki abantu bano basobola okubeera candidate for liver transplant. Bayinza okuba kati ezo scarring bwe zigenda zitakinga place mu different parts of the liver etuuka liver ng'eri fully compromised nga yeetaaga kukyusa. Nabagambye transplant si nnyangu oba si ya layisi, so let us be careful and wary of our health. Tuleme kuzanyisa bulwadde bwonna oba butukutteko. So kantugenda ku hepatitis dingeza kuba ku C engeri treatment kikyoba osuubira okusinziira ku kikyaba bagambye. Kati ngezaako kubikkula bwongo bwaffe tulabe nti nno ki tumanye ebintu bino. So kati hepatitis D tewali ddagala lyonna at the moment, naye woba ofunye vaccination eya hepatitis B esobola okuyambako, naye as per 2013 study baali tewannafunikawo ddagala lya hepatitis D. So waliwo eddagala lye baali batera okukozesa alpha interferon naye nga teryalina results nnungi nnyo mu bantu, naye era bakyalikozesa mubamu naye eddagala nalyo lya buseere, naye nga nti ogamba nti waliwo eddagala nga bona ogamba nti nno bataddewo eddagala liri ery'omusujja eri recommended libadde terinabeerawo recommended for hepatitis D. Bateramu managing okusinziira ku signs ne symptoms zaba presentinze nazo mu candidate oyo aba amuyina. So abantu abo batera okufuna vaccination eya hepatitis B eyambako nnyo. Hepatitis E naye era tewali ddagala liri awo liri recommended as by the World Health Organization okumutreatinga kubanga atera kubeera acute kwegamba ekintu kijjirawo bwe babimanaginga nga bwe nagambye NE wali mu kusooka tino NE engeri gyezifunamu through consuming or ingestion of contaminated food or water ti osobola obbiriramu guke bw'oba olidde oba ofunye amazzi agalimu obubi oba engalo zo ze zibadde ku bino okwata ku kyokulya n'ogira. So bino batera okumanaginga signs ezo. Abantu tebatera nnyo okukola ki tebatera kugenda mu mbeera nzibu nnyo yeeraliikiriza. So naye tumumanaginga okusinziira ku ki ku signs ne symptoms. Abantu bano balina okunywa amazzi okufuna okuwummula okumala, era balina okunywa amazzi agawera oba fluids ezimala, balina okulya nutrients ezimala, ate balina n'okwewala omwenge. Abakazi abafuna obulwadde buno naddala hepatitis E balina okulaba abasawo ne basibeera nga babakebera kubanga basobola okubupassinga on ku baana, so that monitoring erina okubeerawo ne tulaba nga ki tusevinga abaana obutafuna bulwadde buno. Njagala okwebaza okuba nti mukyali ku lutimbe luno mukyalaba AR Blukando webale kubeerako, Flavia Hilda webale musawo nkunoonya gwe nnoonya, Prosrahim banaye kulikayo gwe nkunoonya naawe webale kulaba, former admin waffe Rebecca Kiyima naawe webale kubeerako bambi. Mwebale kulaba programu eno. Programu bagiyita Bulamu ebeerawo every Monday starting at 9 up to 10. 9 up to 10 leero twakeereyeemuko nga bwe mbagambye nti ebyuma by'omuzungu bitutawanyamu kawuka, naye tukyalina engeri gye tugezaako okubitereezaamu ne programu ezimu era mujja kuzaba ziri on and off, naye nga tubitereeza mu maaso awo ekintu kigenda kubeera nga kiri talatibu. Nyongera okwebaza abasumba bange aba vision bearer aba project eno ya TV Bigo TV, mwebale nnyo kubanga egenda tuyamba reaching out ku bantu, egenda tuyamba okuinteractinga, okupassinga on information naddala eri abantu baffe, kuba eno TVC ya mulokole yekka ya buli muntu yenna asobola okuwaako ekirowoozo kye. Bambi tuwebaza nnyo abasumba bange. I salute you Pastor Viola Daniels ne Musumba Matt of Isaac. Tukyagenda mu maaso. Jakana Viola ngambe wali webale kutwegattako Jakana, Mukama akuwa omukisa. Tukyagenda mu maaso.
mpadde mbanyonnyola ku hepatitis E naye mbagamba naye tewali ddagala liryawo nga hepatitis D nga bwe nabagambye nti bwe tulya ebintu nga biriko obuwuka kuba nagambye omuntu bw'afuluma obuwuka bw'afuluma obubi nga bugiddeko obuwuka ne yeesangula oba ne busigala ne bukwatira ku ngala asobola okufuna ki obuwuka obwo n'abuzza mu ki injection kwe kulya emmere ne bugenda ne buyita mu kyenda ne bukola ki ne butuula mu mibiri gyaffe. So NE nga bwe nabagambye abantu bafuna bed rest, plenty of fluids, nutrients, then ne bakola ki ne barevisinga n'engeri gye bakola ki gye balivingamu lifestyle yaabwe ne batanywa na mwenge. Abakyala ab'embuto mulina okulaba abasawo nga mulina obulwadde obuwadde busobola okubeera managed at home olw'ensonga nti busobola okukola passed on ku baana baffe oba ku baana. Kati waliwo bwe nabagambye obulala obwasemba kuba nabagambye hepatitis ali mu forms za 5 oba 5 significant viruses oba 5 forms of viruses A, B, C, D, E. Ni ate waliwo ne autoimmune oba bwe tuyita alcoholic hepatitis. Oyo atera kukwata abantu bakola ki? Abantu abanywa omwenge. Naye kati bano abantu abalina oyo autoimmune hepatitis batera kukozesa corticosteroids. Waliwo ekika ky'eddagala baziyita corticosteroids nga bula prednisolone, budesonide. Ziri so important era early treatment yazo esobola okurelivinga signs z'obulwadde buno omuntu n'abeera free. Naye on top of that baba balina okulekeraawo kiri ekibadde kireese obulwadde okunywa ogwo omwenge. Yusuf never give up naye weebale kutwegattako. Tunaatera n'okumaliza programu yaffe naye olunaku lwaleero tugenda kumaliza hepatitis temweraliikirira. Netugenda maaso nti waliwo eddagala eddala abantu lye bamira nalyo lisobola okuleeta obulwadde buno bwe nabagambye oba autoimmune hepatitis ababuga biyita coco hepatitis. So ali awo naye nga autoimmune kwegamba kibanga omubiri gwe ne gubanga gwe guvuddeko obulwadde bwennyini oba ne gwetuninga mu ngeri ate ng'ereeta bulwadde. So kati abantu abali ku ddagala erimu eryo naddala zino antivirus zibbanga eddene ng'ali mu kuzimira agenda zibeerako anti-TB, ARVs ezo zonna gundi ezibbanga eddene zisobola okuleeta ki infection eno. So ndowooza ngezezaako okunnyonnyola hepatitis A up to E engeri gye zipresentingamu abantu abali likely okuzifuna n'engeri gye tusobola okukola ki okuzitreatingamu wadde okutreatinga si kwammwe naye mbawadde ekifaananyi engeri gye zikola ki gye zitreatingibwamu. Kati tusobola kupreventinga tutya? Nabagambye ennamba emu mu kupreventinga obulwadde buno hygiene kwe kulaba nga twefaako obuyonjo bwaffe y'engeri yokka ey'okupreventinga oba engeri esinga esooka ey'okupreventinga hepatitis NE hygiene okuba nti twekuuma nga tuli bayonjo tukuuma nga tuli bayonjo engalo zaffe buli kaseera n'onaaba engalo ne weerongoosa bulungi ogenda kulya n'onaaba engalo ekyokulya n'okyoza bulungi ate mazzi agatukula. Kuba nabagambye buno obulwadde butera nnyo okusangibwa mu nsi ezikula ensi ezikyakula kuba zibeera zirina poor sanitation. So tulina okulaba nga tukola ki tunaaba engalo nga tugenda okulya nga tuvudde emanju tubeere so careful. Tulekerawo okunywa local water amazzi nga togafumbye ogasanze busanzi. Okunywa no ice gwe tusanga babusibye mu buveera n'okwata n'ogula n'onywa onywa bunywi. Okulya emmere etali nfumbe, okulya fruits ezitali njoze bulungi oba vegetables naddala abantu abaagala salads nnungi naye za mutawaana singa tomanya wa gye bazikola ki gye bazitegekedde. So tubeere so careful. Engeri ya prevention hygiene okwewala okunywa amazzi getusanze ono etugasanze getuguze gano agabeera mu buveera packed water ne tugula ice n'omala ganywa. Okulya emmere embisi oba gye bafumbidde ku kkubo gy'osanze erudde okwo ne bino ebibala abantu abamu olugenda mu katale omusango olugjawo alya buli tamanyi oba kyoze oba si kyoze. So tugezeeko okwewala embeera eno okuba tulabe engeri gye twetangiramu obulwadde buno. Kati oyo no hepatitis NE that is the easier way of prevention. Kati hepatitis B, C ne D nabagambye waliwo oli autoimmune oba alcoholic hepatitis
wali kusooka kuva ku mwenge, ekyo kyo tekiriiko nti no kyakuteesa mwenge. Then NE hygiene, buyonjo, byolya bijewa because bifaanana bitya, babirongoosezaawa. Then hepatitis B, C ne D, zino zo nagambye zo ziri nnyo, infection yazo eyita nnyo omusaayi, bantaddeko omusaayi negase n'omuntu, tuwabaddewo exchange of fluids, wabaddewo kissing, ebintu bwe bityo, there is exchange of fluids, osobola okufunayo hepatitis B, C or D. So bibeera prevented bitya? Abantu balekerawo okusharinga empiso bino nti gundi banfumise okutu nange leeta nfumisite, buno obuntu bamukozesa babiyita batabu pistol, mubeeramu empiso naawe nfumita n'oli akola ki? Abasawo mu ddwaliro bambi bali ku riski ya hepatitis ono B, C or D, olw'ensonga nti oluusi nga bakuba abantu bano ab'ekyejo, omukuba empiso alwana, empiso esobola okuva ku mulwadde n'ekufumita, osobola okufuna ki? Obulwadde obwo hepatitis B, C oba D. Obutagabana jirita, ono amaze okusalisa ejjirita ekyenyi, simanyi nange empaako nsala enjala, ne mubeeraawo nga mugabana sharp objects, si kirungi, tekikola ku siriimu yekka naye n'obulwadde obulala. Mbagambe obulwadde bungi nnyo nnyo, era ku sheeno mugenda kumanya ebirwadde bingi nnyo eby'enjawulo bye mutatera na kuwulira. Mwekuumireko mulabe nga temukola ki? Temusubwa sho n'emu n'akatono. Abantu abamu okukozesa obusenya bw'abannaffe, wakyadde okedde ogamba sigenda fuluma nga ndi bwe ntimpa akasenya ako ne mugabana n'akasenya. Ebintu bino no birabika ng'ebyangu era omuntu abyogera agamba tebisoboka, naye bibeerayo. Nze mbirabyeko, kya bulabe nnyo, kisobola okutambuza obulwadde buno obwa hepatitis B, C oba D. N'okwata musaayi guno oguyiika, amanyi abantu abamu bagamba nze siina gundi, sikoze ki? Siina bba lyonna omusaayi kangukwatemu, kubanga sirimu anti akwatira mu musaayi, simanyi ng'olina ebbwa. Waliyo obulwadde bwa hepatitis, nabagambye butambulira mu blood ne blood products. So kati bw'osobola okukwata musaayi oguspirinze nga tulina gloves, oyinza okwekanga ng'ocontractinze eki? Obulwadde. So tubwewale. Engeri y'omu okuzeewalamu, okwewala hepatitis B, temugabana mpiso, temugabana jirita, temugabana busenya, temukwata musaayi gy'abantu gyonna, mwewale okukwata musaayi. Kati hepatitis B ne C ye asobola okukwatibwa ne mukwegatta. B ne C byakwegatta, bafumbo si bafumbo, oyina ba partners bangi, you can contract hepatitis B and C. Kubanga wabeerawo contact, fluid exchange, era bino byo tusobola okubiyiziyiza nga tukozesa obupiira n'okozesa dental dams. Waliwo apparatus bazita bata, waliwo omuntu babuyita dental dams, babuteeka mu kamwa, buyambako okuba nti omuntu afuna that direct contact ku muntu akola ki? Ku muntu gw'aba ali naye. Naye n'okozesa obupiira kisobola okuyambako abantu bewale oral sex, okukozesa emimwa gyabwe naki okubeera okudda mu bitundu by'abalambe ebyekyama, bitambuza endwadde nnyingi naye abantu tebakimanyi. So ebintu bino twogera ku ngeri y'okukola ki? Y'okuzizaamu obulwadde. Kandi tugenda ku ngeri endala esembayo yeya vaccines. Waliwo vaccines nagambe okuva ku hepatitis A, waliwo vaccine gye basobola okukuba, era abantu abo ba travelers abagenda mu nsi ezo ezikola ki? Third world countries oba ezina poor sanitation naki basobola bakola ki? Basobola okufuna vaccination eyo, nti omuntu ali vaccinated talwala ngeri emu ng'omuntu gwe batakoze eki? Gwe bata vaccinatinze. Asobola okufuna okulwala naye tasobola kuyisibwa bubi ng'akoze eki? Ng'atafunye vaccine. So those are the ways of preventing hepatitis. Kati hepatitis ayina complications, era ndowooza tujja kukoma ku complications. Complications za hepatitis zisobola okuleeta obuzibu bw'amaanyi ku bulamu bwaffe, kubanga nga bwe nabagambye nti hepatitis akwata paati y'omubiri gye bayita liver. Liver organ eyo ya mugaso munene nnyo mu mibiri gyaffe. Liver ekola omugaso munene, oba ekola
eyina kyamaanyi kyekola mu mibiri mu bulamu bwaffe ebintu byevunaanyizibwako so bwebeera compromised oba bwefuna obuzibu bwonna ekola ki bintu bingi ku mubiri ebikosebwa kati complications ezimu tulina chronic liver disease ekibumba nekirwalira ddala that is chronic liver disease tulina cirrhosis nabagambye wali tufuna scarring kibanga ubona ogamba nti enkovu nejja nekola nga bibandibadde ng'ebintu ebikwafu ku gundi nga ekibumba tekyasobola kuperforminga function zaakyo nga bwe zirina okukola ki bwe kirina okuperforminga so nayo one of the complications wayinza okubeerawo liver cancer that is another complication so buli kibumba lwe kirekerawo okufunctioninga normally buli kibumba ekirekerawo okufunctioninga normally liver failure can occur. Liver failure can occur. When the liver fails to function normally, chances of getting liver failure are so much. So complication of liver failure include complication chronic liver disease, cirrhosis, and liver cancer. So we will find a complication any of these or all of these. Also okufuna ki liver failure. Kati wofuna liver failure kyekiddawo mu bulamu bwo kyekiba kiddako. Liver failure esobola okuleeta bleeding disorders. Nagambye liver eri ekola evunaanyizibwa ku clotting agents oba obutafaali obuleeta omusaayi okwesiba ng'osaliddwa. So kati wofuna liver failure clotting omusaayi weesala gwate gusobola kukwata kulekerawo okujja. So there is that bleeding disorder esobola okujja. Ofuna build up fluid nebeera mu abdomen mu lubuto mu lusawo tukiyita ascites amazzi gasobola okujjula mu lubuto nolaba nga luzimba kyokka tolya oba ne bw'oba olya naye ng'olubuto luzimba kiro misana bakiyita ascites mu lusawo. That may be another complication due to liver failure. Kwaliwo complication esooka cirrhosis, liver cancer, all chronic liver disease. Naye liver failure wejjamu bagambe tusobola okufuna bleeding disorders and then tusobola okufuna ki ascites. Amazzi ne gaba nga gajjula mu lubuto owulira tossa bulungi amazzi tegali nti gali mu lubuto kugamba ng'olyawo musawo tukiyita ascites nago ne gakuleetera obuzibu. Osobola okubeera ofuna increased blood pressure. Remember liver ebintu bingi ebitandikira mu liver. Osobola okufuna kidney failure, hepatic enteropathy, hepatocellular carcinoma, then eventually oyinza n'okufa. Eventually osobola okubeera ng'okola ki ng'ofiira ddala. So abantu abalina chronic hepatitis B ne C balina okulekeraawo okunywa omwenge. Balina okulekeraawo okunywa omwenge kuba kino kiyanguyiriza ku bulwadde n'okunafuya ekibumba. Abantu abalina hepatitis B ne C nkiddamu bannange balina okulekeraawo oba okwewala okunywa omwenge kuba kyanguya okuleadinga to kidney failure. Ate mbabulidde kidney failure ng'oggyeko bleeding disorders, ascites, bino kidney failure, hypertension, biki outcome esemba yeetera kubeera death. Oba tukyasobola kukola ki kuwanirira bulamu kuba tekyali kisengejja mu bukyafu, tekyali kikola kiyambako okukola ku red blood cells kugamba omubiri gwonna nga guli awo. So let us be careful with our lives. Certain supplements can affect liver function. Nazo tusobola zikola ki. If you have chronic hepatitis B or C, genda olabe omusawo nga tonnaba kutwala ddagala ddala byonna. Bino ebyokugamba nti gundi bamuwa ku ddagala gundi nange kankozeseeko, mulabe omusawo, mulabe abasawo bammwe bambi mubakozese mufube okulaba nga mukola ki nga mubafuula bize kubanga abasawo bano basoma kubayamba. Naye omusawo bw'agamba nti munnaye ekyo nsuubira sigenda kusobola kuyamba, mugamba akulagirire ugende w'osobola okufuna obuyambi. Bw'aba tasobola kulagira agenda kuki sigala ng'onoonya
okulaba ng'ofuna ekituufu. Obulamu bwe bugagga naye ng'obugagga buno tusobola bukuumira mu Mukama. Mwebaza nnyo mwenna buli yeekuumidde ku mukutu guno gwa Big God TV. Weebale kutulaba, weebale kuba nti weekuumira ku mukutu guno, weebale kubanga osharinga, weebale kubanga ofiisa akadde. Zino issues ze twogerako za bulamu bwaffe. Abasawo bwe tugenda mu malwaliro batera okubeera nga bali bize nti oluusi tasobola kuwa budde bumala kunnyonnyola bintu bino. So Big God TV n'abasawo mu Istanbul twasalawo ne tugamba tujja kugezaako okuyamba abantu tubaweeko ku education egezaako okumanya ebirwadde ebibaluma, engeri y'okubimanagingamu entonotono, n'okwongera okukuba omulanga okubagamba tukole ki, tweyune amalwaliro, bwe tugendayo tufube okukeberebwa, tuleme kulowooza nti abasawo batulyako ssente. Tuyinza okusevinga ttera 10 ku ssaawa eyo, n'obulwadde ne butuuka nga bwetaaga ttera 15,000 ku ssaawa eyo nga toziina, naye nga singa wawaayo 10 kiri osanga wandibadde oli mu mbeera nnungi nga n'eddagala lyafunika nga tukoze eki, nga totuuse awo w'otuuse. So mbakubiriza bannange, baganda bange, bamaama bange, bataata bange, bakojja, basinga, ab'emikwano bambi, mweyune amalwaliro, mulabe abasawo, temulekaayo kulaba nti nno mukola ki, nti mufuna obujjanjabi okuva ku bantu abali trained okukola ekyo, kubanga gy'okuma okufuna obujjanjabi ku bantu abakoze ki, abatendekeddwa, kikuyamba nawe okusevinga ssente n'otayonoona ssente nnyingi nnyo. So n'ebigambo ebyo sigadde mpitibwa Kibira Arnold, nze ntuddewo leero mu puroguramu eno obulamu ku Big God TV. Twebaza okuba nti no mwekuumiddeko, twebaza buli mukinoomu bannaaye ababaddeko, mwebale kutulaba, mwebale kulaba puroguramu eno. Abasawo bangi bakyajja, bambi mutuwagire musapootinge TV eno nga otambuza information eno. Tuliwo twagala kuwangulira Yesu myoyo, naye ate era n'obulamu bwaffe gino emibiri. Jjukira omwoyo tugukolerera tukyali mibiri, so n'emibiri gyaffe twetaaga ogirabirira. Puroguramu eno eriwo tuyamba okulaba nga tulabirira emibiri gyaffe, naye nga ne puroguramu ez'emyoyo kweziri nnyo. Kugambye buli Monday to Saturday tubeera ne Daily Bread etandika eri wakati wa ssaawa 12 n'essaawa 1. Osobola obutagimisinga. Daily Devotion ng'ogenda ku mulimu, osobola okuteekako ekigambo ekyo n'okiwulira ng'otambula, osobola okukiteekako ng'ewaka tonnavaawo tonnasimbula, ne kikuzzaamu amaanyi ne kikwencouraginga. Olwokubiri Monday tulina puroguramu eno obulamu, yeebeerawo ssaawa 3 paka ssaawa 4 every Monday. Leero tukeereyeemu olw'ensonga by'ebima by'omuzungu. Tuesday tubeera ne Overcomers Prayer Altar ekolebwa Brother Donald yakusaba, era enkya mugikwate mufube okulaba nga mukola ki, nga mubeerawo. Overcomers Prayer Altar ebeerawo ssaawa 3 paka ssaawa 4 enkya kweri togisubwa. Olwokusatu tubeera n'okwegayira mu kifo kino ekya Big God Church. Olwokutaano wabeerawo Friday Deliverance Service ebeerawo ne Studio Broadcasting Live. Naye bw'oba oli kumpi mu Istanbul osobola okujja n'okuŋŋaanako naffe ne tusaba ffenna Mukama asobola okukola ebyamagero. Olw'omukaaga tubeera ne programs sofa ziriwo 2 naye waliwo n'endala zijja. Song on Point etandika ssaawa 10:30 paka ssaawa 12:30. Then ku ssaawa 3 tulina Worship Moment by Chosen Generation Choir. Song on Point ekolebwa abakyala Momo ne Grace baweereza mu kifo kino. Bambi temuzisibwa puroguramu zino nnyuvu nnyo. Abantu bano babategekera ebipya buli week. Fe okulaba nga tokola ki, tosubwa any of these programs. Programu endala ebeerawo Sunday tulina services okuva ku makya, morning service, tulina main service. Then ku ssaawa 9:30 ne tubeera n'ebyosoma obitegeera ekolebwa abakadde ba mu kifo kino. Bakutotolera Bayibuli. Bw'obaawo ne kyotategeera kyonna osobola okugenda ku mutimbagano gwaffe wano Facebook page ya Big God Church n'oweereza obubaka. Osobola okuweereza ku ssimu etera okuyitawo mu puroguramu ez'enjawulo. Obubaka osobola okuddibwamu ekikuzo ne bakisensula okuva gye kitandika paka gye kikoma. Osobola okufuna
enambeera gy'olaba eri okwo n'ogikubako ne bakulagirira oba oyagala basinkana ebintu bino ne bakuzongera okubitottola bulungi n'olaba n'okkiriza ky'okkiriza ng'okimanyi era okitegeera. Bw'otumala by'osoma obitegeera 9 mpaka 10 ssaawa 11 ne tuyingirawo ne program Save This Generation oba taasa omulembe guno ebeerako Mami Melda n'abasumba baffe bagezaako okulaba engeri gye tutaasaamu omulembe oba gye tulokola omulembe omujja. Bambi temusoba program n'emu ku zino ate nga tukyaleeta tukyasaba okulula ebintu ebirala bingi nnyo. N'olw'ebigambo ebyo nsaba nkome wano. Mukama abampeera ekiro ekirungi. Sigadde Kibira Arnold. Mweraba. Usano gwe yanzijanye ndi ewala nandibadde waggwe wootoli. Usano gwe wamanyi oli wa buyinza weehale naluno olukeseza Mukama Katonda wange era enze Mukama gwe wasuubiza nti tolindeka tolinjabulira buli we nnaasa ekigero n'abanga nange kati weerage Mukama obagambe ndimuweerezaawo gwe wajja ewala eri obeera n'abo abakunoonya mu mwoyo ne mu mazima era oli Mukama oli nange tewali nsonga ndala okuba nga wantonda kampeereze ggwe Katonda wange kampeereze ggwe kuba kyensobola nandibadde waku ani eyali amanyi ani eyali amanyi ani kisoboka nange okuba omugaso wakisa Katonda wange ndala okuba nga wantonda kampeereze ggwe Katonda wange kampeereze ggwe kuba kyensobola nandibadde waku ani eyali amanyi ani eyali amanyi ani kisoboka nange okuba omugaso. Mukama nkimanyi gwe teweebaka Mukama nkimanyi gwe tobongoota amaaso gabeera ku nze ekigambo kyo kirabisibwe mu bulamu bwange gwe yantandikako ng'onyera okubimaliriza kati baswata baali bansekerera kisisobola gwe yali oli balumerera okunyamba tewali nsonga ndala okuba nga wantonda kampeereze ggwe Katonda wange kampeereze ggwe kuba kyensobola nandibadde waku ani eyali amanyi ani eyali amanyi ani kisoboka nange okuba omugaso wakisa Katonda wange nsonga ndala okuba nga wantonda kampeereze ggwe Katonda wange kampeereze ggwe kuba kyensobola nandibadde waku ani eyali amanyi ani eyali amanyi ani kisoboka nange okuba omugaso wakisa Katonda wange. Sabuni kwelanabanga ate nze kwenesiiganga nga nsaniriza n'akakulula omutwe ne guvamu eggu nga lofunye akakisa ne bakusalako enviiri nga bakozesa jirita nga musigalamu enguuto teri ayagala kumanya kati be bayita nga ensi yaleeta Mukama tumanyi